sige bereka kasidwa ebe mazo kere okeberebwa nti germination ya yeri waguru nyo chechi soka na ate ene banga teri certified juso wa kumanya kuwa ba certifying ba bera bakugu eba maroji certifying ne baji proving anti eja kumera bulonje ekyo kubiri tebiba bichupuli obo chimanyi ntensigo jogula ntufu era nnuji ekirundi kye kiri mu nsiga certified nti baba ba bajikolamu nefuukamu nebeera different ku ndala kati bwobanga bakuwadde ensigo ogenda teeka mu nnimiro yo obeera shuwadilu nti ogenda funa okubala kubeera kulungi ekulanga eringumu kale tekuwanya stress